Media Choice Television, its presenters, associates, and affiliates may not be liable for views shared on this program. Age restriction and viewer discretion is advised. Ndi wano okwetondera banagazadde b'eggwanga mwenna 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 nze nneetonda ku lwa mwannyinaffe oyo kubanga ekituufu kiri nti alina ekitali kituufu ku mutwe yes ojja kunkuba nja kukuddiza ate nja kukuddiza nnyo okiwulira ekirala ayinza okunkubako oluyi lumu nene yebakanga yejjusa lwaki yankubako oluyi lumu owemula abakulu n'abato owalampa ne butalituuka nagagande weefube ankugambe gotude nze okukeera ku makya ne bangatta naye kiwuze seta era muganda wange namugamba simo wankola bubi nnyo okungatta ne fulufiga kubanga intavyu gye wampa yali yange bwomu surprisingly ngenda okutuuka ekikazi kintandikirawo okumvuma balesa akatebe kyetuuzizaawo fulufiga ddayo osome bw'ono oddayo n'osoma ojja kuyiga disipulini kuba ate ddayo tandikira mu nassale agende mu bannaddiini seeka muzaata lwakuba yafaawo mulemirevu agende mu baseeka bamulombereddwa yeetaaga esaala mbeera mwali mbi aveeyo agende mu bamama fiina nabo bamukansire bakwita kukansira yagubaguba olizosanga miyoni nomwadropu eyaggwanga mujje nga biri munaye nga twesanga twerengera tutera okwerengera ebiseera biri nga waba ayingira waba afuluma nga nyingira omukufa akyuka by then nze yakyuka nga nenziriku emisinde kubanga buli wenabeeranga bankubanga baiza yinza okutandika okuyiga ebikondo okugenda mu kickboxing ebyo abasajja be banditera embeera eyo bakuba natuuka nendaba nga nina okutuuka neerwaneko mu ngeri emu oba endala kubanga saalina ddoboozi nti ensi esobola okuwulya ddala kuba kamiyoni emuntu akukuba n'akuba enduulu nti wunankuba okitegeera ye muntu agenda baba munyambe abanzita okitegeera kati oyo esaikoloji ali awo nti akukosa ate najja mu mawulire n'agamba bankubye 24 katulinde tulabe mukama kyanaabageze ogenda bakunga teyangambye kubakunga 24 fena tugere nze sijja kubeerayo edi Kenzo w'amaanyi naye tasobola kwekompeyalinga ku fire lutaaya agakalimu ag'okuguma kabina kugambye aba abantu b'okuma bota bangula nagagandi kulengera ogumuoguma ngunyweza bucayi lwotakunyusula njala olabye nagagandi owemula abakulu n'abato owalampa ne butalituuka nagakande weefuge kankugambe kutude wetereze nagakande wetereze no time.